Essula ey'e18. Mukama n'agamba Alooni nti, gwe ne batabani bo n'ennyumba y'abakitammwe wamu naawe munaabangako obutali butuukirivu bwa watukuvu. Era ggwe ne batabani bo wamu naawe munaabangako obutali butuukirivu bw'obwakabona bwammwe. Ne baganda bo nabo, ekika kya Leevi, ekika kya kitaawo, basembeze wamu naawe, bagattibwe naawe bakuweerezenga. Naye ggwe ne batabani bo wamu naawe munaabanga mu maaso g'eweema ey'obujulirwa. Era banaakuumanga bye wateresebwa n'ebiteresebwa eby'eweema yonna, kyokka tebasembereranga bintu bya mu watukuvu n'ekyoto baleme okufa bo newaakubadde mmwe. Era baligattibwa naawe ne bakuuma eweema ey'okusisinkanirangamo nga bwe baateresebwa olw'okuweereza kwonna okw'omu weema, ne munnaggwanga tabasembereranga. Era munaakuumanga awatukuvu nga bwe mwateresebwa n'ekyoto nga bwe mwateresebwa, walemenga okuba obusungu nate ku baana ba Isirayiri. Nange laba nze nziye baganda bammwe Abaleevi mu baana ba Isirayiri, bo kirabo gye muli ekiweereddwa eri Mukama okukola ng'okuweereza okw'omu weema ey'okusisinkanirangamo. Naawe ne batabani bo wamu naawe munaakuumiranga obwakabona bwammwe buli kintu eky'ekyoto n'ebyo ebiri munda w'eggigi, era munaaweerezanga. Mbawa obwakabona okuba okuweereza kwe muweereddwa, ne munnaggwanga anaasemberanga anattibwanga. Mukama n'agamba Alooni nti, nange laba nze kuteresezza ebiweebwayo gye ndi ebisitulibwa, ebintu byonna eby'abaana ba Isirayiri ebitukuzibwa, gwe mbiwadde olw'okufukibwako amafuta ne batabani bo okuba ebbanja ennaku zonna. Bino bye binaabanga ebibyo ku bintu ebitukuvu ennyo ebinaafikkangawo ku muliro. Buli kitone kyabwe, buli kye bawaayo eky'obutta, na buli kye bawaayo olw'ekibi, na buli kye bawaayo olw'omusango, bye banansasulanga, binaabanga bitukuvu nnyo, bibyo era bya batabani bo. Onoolyangako ng'ebintu ebitukuvu ennyo, buli musajja anaalyangako, binaabanga bitukuvu gy'oli. Era bino bibyo, ekirabo kyabwe kye bawaayo ekisitulibwa, byonna abaana ba Isirayiri bye bawaayo ebiwuubibwawuubibwa, mbikuwadde ggwe ne batabani bo ne bawala bo wamu naawe okuba ebbanja ennaku zonna. Buli muntu omulongoofu mu nnyumba yo anaalyangako. Amafuta gonna agasinga obulungi ne zabbibu zonna ezisinga obulungi, ne ku ŋŋano, ebibereberye ku byo bye banaawanga Mukama, gwe mbiwadde. Ebibala ebinaasookanga okwengera ku byonna ebiri mu nsi yaabwe bye banaaleeteranga Mukama binaabanga bibyo. Buli muntu omulongoofu ali mu nnyumba yo anaalyangako. Buli kintu ekinaawongebwanga mu Isirayiri kinaabanga kikyo. Buli ekinaggulanga enda ku byonna ebirina omubiri bye bawaayo eri Mukama, obanga muntu obanga nsolo, binaabanga bibyo. Naye omubereberye w'omuntu tolemanga kunnunula, n'emberebere z'ensolo ezitali nnongoofu onoonunulanga. N'ebyo ebinaabanga ebyokununulibwa ku byo ebyakamaze omwezi ogumu onoonunulanga, ng'okubala kwo bwe kunaabanga, n'omuwendo ogwa sekeri 5 nga sekeri ey'omu watukuvu bw'eri, eyo zeggeera 2. Naye embereberi y'ente oba embereberi y'endiga oba embereberi y'embuzi tonunulanga, ezo ntukuvu. Onoomansiranga omusaayi gwazo ku kyoto, n'oyokya amasavu gaazo okuba ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, okuba evvumbe eddungi eri Mukama. N'ennyama yaazo eneebanga yiyo ng'ekifuba ekiwuubibwawuubibwa, era ng'ekisambi ekya ddyo eneebanga yiyo. Byonna ebisitulibwa ebiweebwayo ku bintu ebitukuvu abaana ba Isirayiri bye bawaayo eri Mukama, nkubiwadde ggwe ne batabani bo ne bawala bo wamu naawe okuba ebbanja ennaku zonna, y'endagaano ey'omunnyo eteriggwaawo mu maaso ga Mukama eri ggwe n'eri ezzadde lyo awamu naawe. Mukama n'agamba Alooni nti, toobenga na busika mu nsi yaabwe, so toobenga na mugabo gwonna mu bo. Nze mugabo gwo n'obusika bwo mu baana ba Isirayiri. Era abaana ba Leevi, laba mbawadde ebitundu byonna eby'ekkumi eby'omu Isirayiri okuba obusika, okuba empeera ey'okuweereza kwabwe kwe baweereza, kwe kuweereza okw'omu weema ey'okusisinkanirangamo. N'okuva leero abaana ba Isirayiri tebaasembeerenga weema ya kusisinkanirangamo balemenga okubaako ekibi ne bafa. Naye Abaleevi banaakolanga okuweereza okw'omu weema ey'okusisinkanirangamo, nabo banaabangako obutali butuukirivu bwabwe. Lino linaabanga tteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna, era mu baana ba Isirayiri tebabanga na busika
kubanga ebitundu eby'ekkumi eby'abaana ba Isirayiri bye bawaayo okuba ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama bye mbawadde Abaleevi okuba obusika. Kyenvudde mbagamba nti mu baana ba Isirayiri tebabanga na busika. Mukama n'agamba Musa nti, era nate onooyogera n'Abaleevi n'obagamba nti bwe munaasoloozanga ku baana ba Isirayiri ebitundu eby'ekkumi bye mbawadde ku bo okuba obusika bwammwe, kale munaawangayo ku byo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama ekitundu eky'ekkumi eky'ebitundu eby'ekkumi. Era kye muwaayo ekisitulibwa kinaabalibwanga gye muli ng'emmere enkalu ey'omu gguuliro era ng'ebikula mu ssogolero. Bwe mutyo nammwe munajjanga ku bitundu byammwe byonna eby'ekkumi abaana ba Isirayiri bye babawa okuwaayo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama, era munajjanga ku byo okuwa Alooni kabona ekiweebwayo ekya Mukama ekisitulibwa. Ku birabo byammwe byonna kwe munajjanga buli ekiweebwayo ekya Mukama ekisitulibwa, ku ebyo byonna ebisinga obulungi, ky'ekitundu kyabyo ekitukuzibwa kye mujja ku byo. Ky'onoova obagamba nti bwe munaasitulanga ebisinga obulungi ku byo, kale binaabalibwanga eri Abaleevi ng'ekyengera eky'omu gguuliro era ng'ekyengera eky'omu ssogolero. Era munaabiriiranga mu buli kifo mmwe n'ennyumba zammwe, kubanga y'empeera yammwe olw'okuweereza kwammwe okw'omuwema ey'okusisinkaniramu. So temubengako kibi olw'ebyo bwe munaamalanga okusitula ku byo ebisinga obulungi ku byo. So temuvumisanga bintu bitukuvu by'abaana ba Isirayiri mulemenga okufa.